ekitala kyabwe kirifumita omutima gwabwe bo. Zaburi 3:15. N'omutego gwabwe gulimenyeka. Ebitono omutuukirivu byalina bisinga obugagga obw'ababi abangi. Be content. Katonda agenda kwongera. Lumakinga olunyiriro olwo. Abaana abatwogerako basasula ne mu papula bw'amawulire ne mu ba bloggers baganya okumatira abali akatono ke balina. Katonda alyoka abongere. Banoonya obugagga mu bubi bagenda kuzikirira. Olunaku olumu natula n'endowooza. Ne ngamba nti kaakati eyankuba amasasi baamugula ssente mmeka? Yaddayo n'atwalira abaana amata. Yagulira mukazi we ekyambalo. Nga Richard Muhumuza afudde nga nze nsigadde ku bisago. Bakazi mwe mubuuzanga abambi bammwe ssente gye bazijja. Togamba nti njagala ssente saagala kirala. Omuntu asitama n'avuma bujingo n'amwogoloza. N'atambula naye nga yeetaaga mubuuza nti ye bujingo wamusisinkanye nti aa. Alowooza nti nze nnyina kyentya. Nze nga siina kyentya, bankuba amasasi nenvaawo nga ndi mulamu. Sirina kyentya. Nyina ekitabo kye nawandiikibwamu ekimpa amaanyi. Nze okumpandiika ku mawulire nga nyina erinnya lyange mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo. Sifaayo, sifiirayo ddala, tebinkwatako, buli abikola bimuddire.